kuyuganan lifestyle amanya nze sega wa mwalishide. Na teda program ya fi olugendo reche yu kumurundi guneno abe Dubai UAE mwe avalide mpanga. Anti tuwabade tukumia wa mwanyina fi amanyikidua kwanga Diana abadde akolera mu kibuga e Dubai inge na akola mu kiyumba bwato yatutukiride natugamba nange nandiyagadde okunkomyawo mu ggwanga lya Uganda kubanga njagala kusulako mama wange surprise. Wano naffe tetwajeemye ne tusalawo kumukima ku kisebe ky'ennyonyi Entebbe era twatuuse mu budde ono nonno yabadde agenda Kyankwanzi Kyankwanzi nga nkutemeddetemeddemu oyita Oima Road bwotyo n'ogguka e Bukomero n'oyingira Kibuga era wano eno n'otuuka e Kyankwanzi twatuuse ng'obudde bugenderedde naye tekyatulobedde kumutuusa mu maka g'abazadde be bwe tutyo ne tumutuusa Bukolokolo ewa nnyina n'amulabako. Ngono mulungi sinawa namubuuza. Mwagala nnyo kyekisookera ddala. Mwebaza okumbeererawo. Mwebaza okunkuumira abaana bange. Mwebaza obutansuulirira. Mwebaza obutandekerera. Kale mwagala nnyo. Nnyo. Kwe gamba, wetubala abantu nga basatu ne baga nti kati sega wadde wano ku bali ne mama ku bali ne Nasifu ku bali. Atukulemberera. Akulembera. Akulembera. Asigala akulembera. Era Nasifu gw'osembya mu kyokusatu. Kale naye abeerawo naye ng'ono yasooka. Yasinga byonna. Yasooka. Okay. Ebbanga ly'omaze ebweru. Mpozi libadde ebbanga ki? Myaka ebiri n'emyezi mukaaga. Bintu ki ebisatu byobudde osinga osubwa e Uganda? Ebisatu? Tooke. Tooke? Ekyo kimu. Etooke litegaliyo. Nga ndabayo restaurants z'abaddugavu. Ebintu ebinkwatako nze nkugambye tooke. Maama. N'enkuba. Ani teri, mu Dubai teri nkuba. Emala na kumeka nga tetonyi. Ekulungula ebbanga. Emboozi y'omukyala ono ng'ali mu kiyumba e Dubai yabadde yeewuunyisa era yabadde yabyewuunyo nga bw'ogiwulira. Budde mbufuna kubanga weemalira emirimu egyo mbadde nji nga ngetinze used nagyo. Nga njikuba speed.
okuba speed manje kitegeeza era nga manyi nabula jabula nga njikola speed era nga manyi nokumubaza olusi nga agenze okusala ninzira ku WhatsApp ne manya ntika nakadde kati ali ku musalo gutu sala nzika nkwate WhatsApp dana nzika nkwate WhatsApp gutu bakutuma yori nyali akiyisiramu okumachinga nabo bakutuma gwe ri nyali yafe libadderirwa bade bamita Shamira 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 assalamu alaykum bade te batya juku kati nga lwacha toba webirizo kudda ku WhatsApp nganjo bela kagapo ako bela manyinti kako ali ku musalo tagenda kuita anti kati wano wetutu ukanga tumaliliza abayi no tuleno na tunula neno anti asalira mu kisenge che atenze nange mbera mushange dinda ku ate omuntu omukoyo ayamba ke wakati naye naba ne kisenge che mpuli abagamba nti bamufunira lumwe yuje bamukasuka jagira sibwe kibwa nze mbade ne kisenge change ana ayi ne kisenge che ne kati osimanyo batu na focusinga kuwanga nina emitima ebiri ogumu guli eri omulaguli eno kyendegezo mugu ogumu guli wa mama gwenyagala okubuza omulaguli wo si wano lyabadde essanyu jereere nga sisinkanye abaana be nga zzeemu okulaba ku baana be nonno gwe wenna ali eyo nga wandyagadde okukima ku kisaayi ky'ennyonyi entebe osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 mwattu naawe ne tukomyawo ne tukutuusiza ddala wonna wonaaba olaga kale lindirira programu yaffe eno olugendo lw'ekyeyo nange sigawa Morishidi najjute abadde aleekaana nnyo najjute najjute linnya lya kitwaibu kyetu yoyo maama we waka ffe twali twamutuuma najjute abadde aleekaana dindako najjute najjute linnya oba nickname nickname ffe twagimuwa najjute omuntu aleekaana aba najjute nedda ffe twamuwa buwi kati nanga bwaleekaana liba lyabise tuzendeekaana ndisejjute nedda gwe obadde totuma mirimu ate era obadde tonnyombesa sinaabikako kati kakati naye ye neweka bakantu kati ninnyo weekati olere linnya mwali mutuuma naani wabaddeyo abadde ne muwala we nga alina omukozi omunnayuganda omulala kati nga ku weekendi batera okujja ewaffe bawala be bali babiri bonna balina abakozi abannayuganda kati nga bwetwekwatako Aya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 y